manyi mu Qur'an mulimu abantu abagamba nti ezo sura zange n'atandika zikumenyera abamba menya nnansi faraqi kulu huwa allahu ahad n'endala buli omwaga nti ezo sura zani sura zaffe esuula ezo nno singa oziyita ezizo ng'ofaayo okumanya ebizikwatako kiba nno kya bbeeyi kuba zirimu meseji nnene tulina suula tweyitibwa ikhiras oba gye twakazaako kulu huwa allahu ahad esuula eyo omu ku basahaba yasaasanga banne nga mwana wattu buli waamala okusaala oba nga buliro akakola atya agisoma n'agisoma ne batuuka okwemulugunya ne bagenda eri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga nti ya rasula llah ogundi atusobedde buli lwatusaaza essuula eno agisoma buli lwatusaaza essuula eno agisoma n'amuyita n'amubuuza mutawaana ati lwaki ogisoma n'agamba nti njagala nnyo olw'ensonga erimu meseji yaki ya tawhidi n'amugamba nti nsaba allah akwagale nga naye bwewakola ki bwe wajagala kitegeeza nti omuntu si mutawaana okubeera nga mu Qur'ani oyinamu essuula z'ogamba nti zino ssuula zange era mpulira nga nzaagala tekitegeeza nti esigadde sizizo tekitegeeza nti esigadde toziwa biseera nazo ziwa ne mubaamukko z'osembeza kati mu Qur'ani mulimu essuula nga mu butuufu zikuzzaamu essuubi nga bwe liba liweddemu ga nti naye bwe nsoma ku eno essuula mpulira nga ntebenkera anti allah atugamba ala bidhikirillahi tatumainnu lqurubi allah agamba nti kukutendereza allah n'okubeera nga tumwogerako wekutebenkerera emiki emitima gy'abaddu abasiraamu so baganda bange olwaleero swatu dduha essuula eyo allah subhanahu wataala zezimu ku ssuula allah zeyassa ng'azzaamu ombaka muhammad alaihi salatu wassalaamu essuubi wakati mu kusekererwa kwe yali alimu wakati mu bizibu ebyali bimutuuseeko ebyenjawulo allah nga bw'atugamba allah agamba nti wadduha okwo kwali kulayira allah subhanahu wataala ng'alayira obudde obw'okumakya wadduha ngera bwoba tulina eswala eyitibwani swalaatu dduha eswala eyo naye ofangayo n'ogisaala kuba yankizo ya bbeeyi swalaatu dduha kati allah aga nti wadduha allah alayira obudde obwo obw'okumakya omusana ogwo we gutandikira okuba nga guvaayo nga gulimu mwana wattu okwokya okwo okutaba kw'amaanyi nnyo allah subhanahu wataala ebiseera ebyo abeera nga allah abirayira wadduha wallayiri idha saja allah naaga nti ma waddaaka rabbuka wama kala eyo meseji gyeteekeko ma waddaaka rabbuka wama kala kitegeeza nti allah tannakulekerera yadde okuvaamu alaihi salatu wassalaamu yalwala n'afiisa abaana be ne bafa abashiriku ne batandika omumusekerera naga nti hamulengere yatugamba ayina allah we kati allah jamutaase kati lengera abaana bafa bufi bazaala be bafa allah n'amugamba nti aa ma waddaaka rabbuka omulezi wo allah subhanahu wataala tannaba kubeera ng'akulekerera allah subhanahu wataala akumanyi allah subhanahu wataala n'atandika okubeera era nga mwana wattu amumenyera allah n'amujjukiza ebirungi byazaamukolera n'agamba nti alam yajidika yatiima fahaawa allah agamba nti saakusanga ng'oli muki oli mulekwa allah yamusanganga mulekwa alaihi salatu wassalaamu ng'olwedde ejjukira kimanyiddwa bulungi agenda okuzaalibwa ng'olwedde kitaawe yakola atya allah subhanahu wataala yamujjulula dda tunuulire embeera eyo allah subhanahu wataala asazeewo azaalibwe nga talina mwana wattu maama we nga talina taata we n'abeera nga waali alaihi salatu wassalaamu naye nga taliikaani taliiko taata eyo nno kwali challenge esooka gye yalaba mu bulamu bwe eyokuzaalibwa nga taliiko taata wakati mukubeera nga jjaakula n'okuyonsebwako ejjukira omukyala ayitibwa maama we aminatu bintu wahabi atandika okubeera nga amuyonsaako ekiseera kitono nnyo n'amutwala eri omukyala ayitibwa thuwaiba n'abeera nga nakola ki thuwaiba yeyaddako okubeera nga amuyonsa oluvannyuma lwa thuwaiba alimatu saadiya amutwala akola ati amuyonsa amala okumuyonsa ajja aweza emyaka ambasadeni yaweza emyaka ena mwana wattu bwaweza emyaka ena n'amuzaayo ewali ani ewali maama we ayitibwa amina ne amina naye mwana wattu allah subhanahu wataala n'amujjulula nga alaihi salatu wassalaamu aweza emyaka mukaaga bwato naye n'abeera nga maama yakola atya maama yamugendako tunuulira n'abeera mu mbeera eyo maama taliiwo taata taliiwo n'atwalibwa mwana wattu n'aweebwa omu
kwabo mwana watu abali pagana bakitawe naberanga abamukuza abamulabirira mukumulabirira naye nafa gwe bamuwa nawangala mumbere eyo Allah subhanahu wa ta'ala chagamenti alam yajidika yatima Allah gatsa kusanga ngoli mulekwa fa awa naberanga Allah subhanahu wa ta'ala yakuza no walero mu Uganda mwebali oba mu familia ya mu familia za pezenja uloje bali abantu abazaliddwa ne bakula nga tebaliko tata taliko mama Allah subhanahu wa ta'ala yo chikulaga ntogwa musubi osobola okubeerawo Allah asobola okulabirira Allah asobola okujja gwewolowooza nti wazibu Allah subhanahu wa ta'ala yamugamba nti wawajadaka dhalan fahada Allah amugamba nti nekusinkana nga mwana wattu embeera tunulira famire mweyava nga mwana wattu baali tebakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala nga baagaana okukkiriza Allah n'omusajja eyasinga okumuyirawo omubiri eyasinga okubeera ng'amulabirira subhanallah omusajja oyo yafaayo okumudifendinga Allah teyamuwa kyengera kya busiraamu naye ate ye Allah n'akimuwa subhanallah Allah n'amuggyayo naakimu wanaamuwa obusiraamu Allah kyamugamba nti wawajadaka dhalan fahada naawe olwaleero osobola okwetunuulira nga bakulu bo nga mwana wattu batoobo tebasaala naye nga gwe Allah gwalungamizza gwe Allah gwatadde ku mazima wawajadaka dhalan fahada Allah n'akusinkana nga mwana wattu oli mu mbeera eyo gye walimu eyetaali ya busiraamu embeera ey'okujeemera Allah fahada Allah n'abeera nga yakulungamya ensonga z'okulungama abange ziri mikono gya Allah subhanahu wa ta'ala mu hadithu lukudusi Allah subhanahu wa ta'ala atukowola natugamba nti ya ibadi abange mwa abaddu bange ya ibadi Allah atukowola nagamba nti yagamba nti kullukum daru mwenna muli babuze mwenna muli kububuze nagamba nti illa man hadaituhu okujjako gwembeera nungamiza gwembeera mpadde obulungamu nagamba nti fastahiduni munneegayirire munsabe okubeera nga mbalungamya ahadikum kolechi mbalungamye era batugamba Sengo by'obulungamu byali mu mikono gy'abantu mu butuufu yandibadde taata w'ombaka Muhammad alayhi salatu wasalamu omuto yandibadde Allah yandibadde mwana wattu asiramuka nga yamwegayirira nga yamufubako namwe nti munnanga obusiraamu Allah namugamba nti innaka lan tahdi man hababta Allah namugamba nti toli wakulungamya yina gw'okoze otya gwe gw'oyagadde gw'owulidde ng'osiimye wabula Allah subhanahu wa ta'ala yahdi man yasha ila siratil mustaqim Allah alungamya yina gw'abakoze atya gw'abayagadde de mwana watu eliye kubo egorokofu naba kyokyo bulungam Allah subhanahu wa ta'ala ya kigaba erabo bango saba Allah omugamba nti Allahumma ihdini wa yassil alhudari Allahumma ihdini ai Allah wange nungamya wa yassil alhudari eronu onyanguize no bulungam Allah wange nkusaba nungamye atokole ki mwana watu onyanguize no bulungam Allah bukufulirenga bulungi obulungam mwana watu butekwamu emiteke ebiri woche baita huda at-tawfiq waliwo huda obulunga mbo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala musaroro eri tugamba nti ehdina sirata almustaqim au tuba tusaba Allah kutunywereza ku mazima kutunywereza ku bulunga kutunywereza ku busilamu wabula ate huda endo obulunga mulaba tusaba bwe bwokubera nti Allah akuwafaka Allah akutebesa nosobola okusala eswala nosobola okusoma Qur'an notegeera emigaso gya hijja nogera nojikola notegeera mwana watu obulungi obuli mukusaddaka nosaddaka notegeera obulungi obuli mukulabirira abakadde nobayisa bulungi obo bulunga Allah subhanahu wa ta'ala ya bugaba mwana watu kubanga era esolacho labati abawalimu bajane basomesa nakulaga emigaso gya hijja emigaso gya kino naye ekyokutekesa mu nkola si kya muwalimu wabula Allah yakola atya Allah yakirina Allah kiyagamba nti barrigu ma unzila ilaika Allah mugamba nti gwetusa mwana watu ekikoze etya ekikutumiddwa Allah kyakuwadde okubanga otusa beeranga okitusa ebyokulungama ebisigadde bya Allah subhanahu wa ta'ala saba Allah subhanahu wa ta'ala finna atunga mie era belenga tunweleza kubulunga Allah subhanahu wa ta'ala wayamaro muga manti wa wajadaka dhalan fahada Allah subhanahu wa ta'ala aya cheddako wa wajadaka alan faagna Allah ganti namusanga mu mbeera mwana wattu eyobunkuseere embeera eyobwavu faagna Allah namuwa ekimumala Allah namugaggawaza Allah subhanahu wa ta'ala namuteerawo amakubo mwana wattu ag'obugabirizi Allah namugondeza mwana wattu ebyobugabirizi naawe osobola okubanga nawe bwotyo bwe wali nga mu butuufu waliko mu mbeera ng'opangisa olwaleero Allah yakuwa amaka gago wali kaseera ng'otambuza bigere Allah naku
wa olwalero kolotya wevuga Allah subhanahu wa ta'ala byebirunje ebyo mwana wattu byajja kujukiza Allah subhanahu wa ta'ala byakulaga Allah subhanahu wa ta'ala olwokuba nti yoja kujje olwokuba nti nawe waliko byakoledde mu Qur'an soto eti wa soto al-Baqara mulimu aya ezijja zidiringana Allah nga akola abaana ba Israel nga abajukiza Allah ganti ya bani Israel abange mu abaana ba Israel uzkuru ni'matallahi alaykum mujukire byengera يا الله سبحانه وتعالى مجكري برونج الله بيابا كولد ناتو نبغا انت واني فضلتكم على العالمين الله غانت نقول انت نبيرا غامبا سكرم يكويتون دي بسيغد الله بكولد بينجي اي سبحان الله وبجيم وبهالي بجيم ابدو اباتو كغانت فتوكو يوكوليا ابنتو يا ونكونسي تويتا غابا تويكا بفا وغلو ستويتي تويتا غاكوكو بين ابين جاورو الله نبي وكولد ابا جيم موانا واتو نبا جيم ابا فنموكا كتي الله نبيرا غابا كيزا نبغوير الله سبحانه وتعالى روش بغانا بانجي الله سبحانه وتعالى شبغانت فأما اليتيمة فلا تقهر الله يقام انت كتنو وروكو انت ووتو الله ناوي جاكو جي امبيرو بدين بي مولكوا تمتلقنيا مولكوا تميسابو بي مولكوا مرابي وو مولكوا بيرانو مسيمبزا إليتو الله بويا تيغامبا يأيقر انغا نيابان توابا بانكو سيري يابا سيمبزا انغا نيو يابا بيري رانيو عليه الصلاة والسلام ناتو كوكو ايما ناغانتي انا وكافر اليتامى في الجنة كهاتين ناغام انتي انزي نومو انتوا ايلا ومولكوا مبيري نومو ntwala bila mule kwa ya gaa tugenda kubela babili wetu mujena ya Allah subhanahu wa ta'ala nara zenga rose bili alaihi salatu wa salam ngara ganti wajja kubela mweba ticheza nti oli wa mujana gwa labila mule kwa gwa mubela wo Allah subhanahu wa ta'ala na tugano kuye mari yawe Allah subhanahu wa ta'ala na tugano kuogere bigambe ebi nene ebi wajukiza mwana watu enaku ya wachitabwe enaku ya wakadabwe Allah beyatuwala wawula geza koku kubela nti wafukila tata wakati nga tata we taliwo mufukire mama we wakati nga mama taliwo omubude bude omulabirire Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubera nga kuwo bulungi era makago omusilamu Allah wabanga kuwadde obusobozi temwandi buzemba mulekwa temwandi buzemba ntubona fubwe batyo abataina we basula abataina we babera alayhi salatu wa salam yasanga basahaba bali babiri bwenzi tukirako aitwa Miqdad ibn Aswad radiyallahu anhu no mulala nabatsanga nga mwana wote banayingira busilamu nabasembeza nabatwala bana bali ba ku street baso ku street tebaina mwana watu we babera nabatwala nabateke waka abagulira ebyo kulya abamuche bagala taina kya banyega anti mwe bamama mwe baddawa yerwachi muri bwe mutabanyega bwakasani matwa nayona tulabirira bwati atuisa bwati yani twagala okumutegera agendo beya njulira bagendo okumumanya nga mwana watu emitima jabwe jagudde wodda nga bayagadde doku yingira obusilamu ne bamwegattako Allah subhanahu wa ta'ala nabera nga bawe chengera echo obusilamu oyina yo omuntu nga munafu oyina yo omuntu nga mwana watu munaku gwosembeza gworabirira Allah nagati wa amma saila ne mulekwa fala tanhal ne mulekwa yenna mwana watu no omuntu nga musabirizi no omuntu ataina kyalina fala tanhal tomubogokera tomunakuwaza tomugamba bigambo mwana watu bigenda muongera nyike na naku mutima gwe wabula beranga mwana watu mubuda buda Allah natuko kutulaga nti qaulu ma'rufu ekigambo nga kirungi kyo gambo omuntu ona akusabye omuntu ona ine naku ja kusindide no mudamu ne kigambo ekirungi Allah yagamba nti khairum min sadaqa mwana watu kirungi nnyo okusinga sadaqa omuntu jawayo natani ko mugobereza ko kumuna kuwaza no kumujukize naku no kumulaga nti nga bwamubereddewo nebirala Allah subhanahu wa ta'ala chavaga manti wala saufa yu'tika rabbuka fatarudha omulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala ajakuwa eroja kusima wala saufa yu'tika rabbuka fatarudha nawe Allah jakusa sura ayezo bobango wedde musubi ayezo bobango likembere kunyiga ojisomanga noga manti wala saufa yu'tika rabbuka fatarudha chadacho omulezi wangi Allah jakumpa Allah natubuza naganti alaysa Allah bikafi abedahu banange techirinti Allah subhanahu wa ta'ala ya marira abadube tusembeyo kano tugende umbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama boyaringa alimu mpuku ngabali mune mkwano kwa etu Abubakari Siddiq radhiyallahu anhu bali mumbere yenaku bali mumbere yenyike Allah ngabwa gama nti thani ya thnain idhuhuma fil ghali Allah gama nti bali babiri abo mkwano omu na gama muganda we na mugama nti la tahzan tona kuwala la tahzan tole tanyike tona kuwala luwachi chigambo chechi mugumya chamuzamu na chesubi na mugama nti inna Allah maana
inna allaha ma'ana allah ali wa munaffe boboso mi story yo mbutufu elagira dalanti dal allah wali abasajja abali babayiga allah aleta mwana watu nga keshafa batusomesa bobachirambike banga lyonna allah aleta mwana watu echenja ulo abasajja bajja banonye mpuku empuku allah na aleta enjibwa subhanallah allah aleta nabbu byezimba unaleta enjibwa nebika wa maji ngatoyiza nakutegera konti wano wali wa abantu na yeyu qaru alayhi salatu wasallam nganti abasajja nga baba kutunula ko tunuzi wansi wetu ti nga mwana watu bali wa marutulaba nga bali bagenda tukwacho nache bagala ne Allah subhanahu wa ta'ala nabera nga yabatasa olwobukiriza mwana watu we bali na nobwesi gwe bateka mu Allah subhanahu wa ta'ala thaniya thnain idhuma fil ghar idh yaqul sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ari wa munafe nawe tobusa busa Allah takumala olowoza Allah tasobola kutasa kujja mu kizibu kyolimu lwaki abantu olwalero bavudde wesigewa mwane babu jeku Allah subhanahu wa ta'ala ne babu teka mbitonde hata ngatona genda kuba kankwe kuchokula bila kwa ajika imoyo ngatona genda muka bila naku soko salira kabiri maroku zisara wanike mikono ti ay Allah marida ay Allah ndetira Allah subhanahu wa ta'ala jeku marida ngabo tujasumese wechafa hayo chomu sajja mwana watu haiti wa Malik ibn Dinar radhi rahima Allah ta'ala yaliyomu kwa sajja abamani na yomu sajja oyo mwana watu mumbera jiyarimu nembera etari nunji omusajja ayingira masi jidi yavewa kanga akosa appointment aina appointment no muddu omubakole ndagano omusajja alabe ndagane gwaye tuse nga aina kusasula muddu oli sente ku muddu obwo kumacha kusala tusubuhi bakole ndagano naga alanga ndo tunulire ndagane tuka kasera kagwako naga nti nkoze ntia nkoze ntia neni na Allah wange mu muddu obwe kiro sawe 89 na afuruma na ayingira masjid nadda mukasonda na wanike mikono na rajanira Allah ai Allah wange malire byetagu ai Allah nino musajja nako na yenda gano ya nche Allah njagala sente Allah ngatebunna cha muddu abachali masjid yomo faja arrajul alghani umusajja nga mugagga najja na ye mwana watu afunya obutakana ne mchala we bayomba ganye nagala agenda ufune wa humulira kubirowoza biwumuze agendo yingira masjidi nga mwana watu mulimu omusajja mukasonda nga alibali awanike mikono haraja na musajja nga nti sigeza siryomu wali yabali ne mitawana wali yabali ne bizibu omusajja nga bwategeza Allah embeeraze bwamunnyonnyola kino na kino amunnyonnyola subhanallah amunyonyole mbeera akaseera ono nabwamaliriza oli okusaba eddua ono namukola namanti wa kiki buzibuki nega nti nina appointment nina endagaano gye nakuwa n'omusajja nina kumusasula ncha kumacha obudde buno bugenda kola ki bugenda kucha sirina kyakkola so namuga nti okay ekyo kyangu namuga nti meka naziba loli yali mugagga naziba nti kwata Nata komao, namuganti eno jiraba business card yango ono wali omutawana. Eno business card yango jiraba yiyo, bera nayo wofunira buli kizibu kyonnango ntegeezaako. Namuganti byonna neyanziza naye business card jireke. Oyagala kunzija ku Allah wange. Nza kuyisa ojja okujja wano, nze nzize wano ne mpanike emikono. Allah nakola ki? Allah nakuleta. Era bwono obonjagala namuganti bwono obonjagala. Esawa bwesti ntero olwolumu okuyita koko wano, oyitangawo n'ochekinga. Olaba oba wendi. Abo be basajja abalina. Naye olwalero gwe wandiko zote. Binza kikadi babaji wagwe muganda wange. Tiwalinga ha byange bikoze ki? Ebyange biwenti. Wofunira akazibwalo, alo, me. Subhanallah. Bali bamanya nti agenda kendezo obwesigebwe eri Allah subhanahu wa ta'ala. Naga nti ebyange kanesi gani Allah tabaraka wa ta'ala. Wabaraka Allahu fikum wa jazakumullahu kullal khair. Nisaba Allah tugasene ebigambo ebyo. Atusonyi mwensobi zitugwamu nga abatonde. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu alim. Watubu alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiu alim. Watubu علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما تولي لك السلام ما تولي لك السلام نيتي نيتي سنة